Hoy miraré, te miraré, te seré Alors on a pour إنا لله وإنا إليه راجعون Mabega umwezo kukwete desemba
nasanze wa nyuma nakusomwe zari 15 hajinze ku twasara nayo era twatwari kuziyara nendo kumusanga tukisiga nawo tukuzaho tukusikanya ngasimanye tukisibula kuda alakhira ulisi yetumajukisa nabyo mukaseera akafanana kwekati kubanga tubyogera kiseera nekubira netubiddiŋŋana ne allah jalla jalalu mu bigambo byekitiibwa yatugaa nti wanatimu mu biayamillah yatugaa nti mukolwa abantu mubajjukizenga ezimu ku nnaku za katonda njawala okubategeeza mu butongole tinonoomu ku lunaku lwa katonda bwe yateeketeekedde omuntu ono ajja kutuuseeko naye naawe enkya olwo tokumanyi ntera ogamba abantu nti ziba kuzina omusanvu kalemere mwegenda okutuukira tobala nti mwaka gundi wabula kuzina omusanvu okuva ku musande okutuuka ku musande ndala olina oluwo kwenina oba naye ekibuuzo kyenyagala weebuuze nga nange bwe nkyebuuza nti fenna tugenda kituufu n'ebiki ebigenda okutwogerwako oluvannyuma lw'okubanga tugenze abantu bano okufanga kujja kutibategeeza nti Qur'ani gyo okuva kusha zifaatiha